Tukwebaza nnyo okuba nga okyatambula naffe falukumeza programu gy'olaba. Tugoberedde ensonga za byalo 10 obunkenke obuli mu Batuuze olw'okusendebwa ntalo za ttaka ze ziri eyo disitulikiti y'e Kyankwanzi. Twongere okutambula ffenna. Nelson Katagamba nti yafiirwa kitaawe Lukeera, naye Lukeera yali awangaalidde ku ttaka eri emyaka 86. Kyokka baali mu lumbe ng'era ebimotoka biri mu luggya ng'amagye bwe gabalagira okwamuka ekifo ekyo nga balina okukisenda nga bagamba nti yeesenzaako bwesenza ku kibanja ekyo. Kataagamba nti ennyiike gye baafuna ku lunaku olwo taligyerabira olw'obutawerekera kitaabwe bulungi so ng'ate ekibanja ekyo kwe yali awangaalidde ebbanga lyonna. Amannya gange mpitibwa Katole Usoni, nga nzaalibwa omugenzi Bukeera era afiiridde wano amaka ge geego. Omuntu oyo mutaata wange bwe yamala okufa tebaamuganya muziika wano, baamugamba tumutwale eri ate mu kutugamba ogenda omuziika nga batukobaganya bugobaganya nga n'ebimotoka biri mu luggya wano byagala tusenda busenzi. Abantu batudde ebimotoka biri awo biri mu kulima, tewali kutuganya nti ate bana wakiri bisooke birindeko tumale okuziika. Byagaana era taata ne tumuggya wano etumutwale yenzi ye Bunyoro gye twamuziika. Ng'omuntu oyo taata amaze wano emyaka 86, kuba nange kennyini nzaaliddwa wano mpezezza emyaka 36. Kati twebuuza batugoba batutwale wa, nga nze nkulidde wano ne taata musanze wano, siina kantu konna ak'okulya, sirina abaana, abakazi, siina we mbateeka. Tebatuwadde wa kubeera. Embuyaga bwejja amayumba gonna gatikkuseeko amabaati, ekiroobeero lyawo ng'embuyaga etabuka twagala kufuluma munju kusula wabweru. Twagala banange batuyambe batuddize ettaka lyaffe, batuddize ebibanja byaffe. Mwali musasula obusuulu? Obusuulu taata yabusasulanga edda, fe wetutaamanya yabuwanga abaaliwo. Ettaka liraka lyalina lya Buganda era lya Buganda bano baleka bawambali wambe. Kati omutaka ye yani gumuli omutaka yani? Obudde buno tulira mu kyalaaluno. Linda Patricia owamazima. Linda Patricia kwe tuwulira nti yena nyini ttaka. Kati ye agamba yagula kwani? Awamba buwambi tetumanyi nti oba yagula ku gundi, tetulabanga na munnanyini ttaka mutuufu yali aze n'atulaga nti yena nyini ttaka. Bawamba buwambi nga bajja basengula busenvuzi bantu nga bavaawo. Kati ebijja byonna biri awo, emwanyi zonna ziizo ziri awo, zimazeewo emyaka n'emyaka tetulabanga nannyini ttaka nti wano weewafu oba kino lino ly'ettaka lyaffe. Kati wuuyo maama awuuyo awezezza emyaka n'emyaka kati mujjawo mutwale wa? Fena atuzaalidde wano, tumusanze wano, kati mukadde wuuyo kati alagewa? Pulezidenti abadde muntu nnyo weenalemu era nga ne ssente z'abakadde azifuna, nga pulezidenti tumanyi muntu atuyambye ku bakadde baffe. Kati baaba asudde basuule, kati wuuyo mukadde tumuteekewa? Twekubira omulanga eri pulezidenti kubanga tugambibwa abatusenda gavumenti yeri mutusenda. Titulaba nti muntu yajja nti wano waafe, tulaba baamagye be bakuuma ettaka, abaamagye be batukuuma mu nnimiro, baatuwa ensigo ya kasooli nti tusimbe, olwasimbayo mu bibanja byaffe abaamagye baatugobayo na mbooko na mundu. Roda Nassaz namwandu w'omugenzi Lukeera agamba nti ababagobaganya ku ttaka baasaawa emiti gyonna, era kino kivuddeko n'ennyumba zaabwe okubagwira olw'emiti egyali gikwatirira empewo okutemebwa gyonna. Nza na Roda Fayiro Nassaz, nze namwandu wa mwami Bukeera. Nze mbadde nsigaddewo wano ne munnange agenze kukyala avuddewo awo ne munnange gy'ali. Enkuba yansanga mu kiyungu nga sitegedde nti amabaati gagenda kuvaawo, ne ntuula mu kiyungu. Agenda okulaba yonnange etikkuka nga gagitwala ng'agwawo. Kubanga oluva lwakuba baatema emiti luli lwonna twabeerawo ennyumba, amayumba nga gabeerawo, naye olwatema emiti Nabaagisigula emiti. William Nsambo w'emyaka 5 nga mutuuze ku kyalo Kyerere East agamba nti ebimotoka byasenda emiti gyonna egyali gyetolodde ennyumba yaabwe. Era lumu yali mu nnyumba kiwuyaga n'atikkula amabaati gonna ku nnyumba, n'ebisenge ebimu ne biyiikako ebitundu. Era mu kiseera kino
ennyumba baagiddukamu tebakyalina wa kusula. Sambera ayongerako nti waliwo n'enkola esitudde enkundi ey'okuwangula enzigi mu mayumba g'abantu nga kino kyatuuka ne ku nnyumba ya mutabani we wamu n'eya muzzukulu we. Kyagamba nti kyandiba nga kigendereddwamu kubagobera ddala mu mayumba gaabwe ne ku ttaka kwe bamaze emyaka emingi. Ennyumba zaffe bw'oba toliiwo neweugulamu katono n'omalayo olunaku mugenda okudda ng'ennyumba enzigi bazibuusizaamu. Tetumanyi oba ababbi oba abatugoba be bazijjamu. Kati tulibeera liikirivu. Kati wano ennyumba eno y'omwana baagijjamu enzigi, eyawali ya mukulu wange enzigi baazibuusaamu. Tetumanyi oba babbi. Kati omuntu weugulako obudde bugenda okukya enzigi nga ziwuvuddemu. Oba kiva ku babbi oba abatugoba be bazijjamu naffe tetumanyi. Gavumenti yandivuddeyo n'etuyamba. Ogenda n'owulira gavumenti erina ssente. Memba wa palamenti bw'afa amanya bamutwala Bulaaya ogenda okulaba muwadde obuwumbi bwa ssente. Lwakiga Pulezidenti Museveni tatuyamba n'asasula nannyini ttaka ono n'atuleka abatuuze be ne tubeeramu nga tubadde tumubeereddewo nnyo nga tuli bantu be. Yandituyambye. Obwo buwumbi bubateeka ku BMP omuntu omu yandiyambye abantu ekikumi. Nazitaaza sura nanyini takono ne batulekawo naffe ne tubeera obulungi. Lwaki tubonaabonera mu ggwanga lyaffe? Abaddukanya agamu ku masomero agali mu kitundu kino nabo bali mu kutya kubanga amasomero agali ku ttaka eryo nago siga ku lutonda. Lezeni Sabusito, direkita w'essomero eriyitibwa Newfoundland Nursery Primary School erisangibwa Gayaza, agamba nti babadde batambuza bulungi emirimu okuva essomero lino lwe lyatandika mu 1997. Nga babadde baweza abaana kati abali eyo mu 300. Tikyoka kyabakubye enkyukwe okulaba nga jjo lyabalamu babagamba nti baweereddwa omukisa okumalako olusoma olusooka olw'essomero oluvannyuma lisendebwe. Nze mwami Lezeni Sabusito, direkita w'essomero lino Newfoundland Nursery Primary School. Essomero lino batandika bulungi nnyo n'abaana bangi. Muzibu twafunye abaama ttaka okujja okusembulula okuva abaama ttaka bajja abaana batukendeera abaana abazadde baabwe gye bava babasembuludde abaana waliwo okwekalakaasa abaana badduka amasasi kati abaana bakendedde ate baalwawo ne bajja ne kusomero emabega wonna wonna wabaddewo olusuku lulina bogoya boya bamusenzeewo neri gye mbadde ndiisa abasomesa tekyaliwo te abasomesa abamu bava mu nosi eyo nga liira somesa babadde bafunaana emmere ku ssomero. Obuzibu bwe nnina abaana bakendedde ate betaka batuwadde ebbanga tono nnyo batugamba tuwadde ebbanga tono nnyo mube nga muvaa ku ssomero wano naye kati abaana ate abamu bawa ssente zaabwe school fees kumalawo mwaka mulala nina P7 baali gisitalinze okukola Fayiro kati nabwe buzibu bwe nnina simanyi bannange kizibu kyatujjidde abasomesa bali ku bunkenke. Somesa banabana beraliikirivu webatulaba abasirikale webabasirikale webajja wano bakuba amasasi bakuba kwekalakaasa bali mu yunifoomu abaana kasita balaba abasirikale batya balaba emmundu bawula ekibwatuse bagambe emmundu yakoze bakomyewo okusendulira essomero lyaffe kubanga abaana abamu abaali basoma lumu baali basendulira essomero lino abaana baali webali twegayiridde ab'obuyinza MP bajja ne batukkiriza tusige mu nnimiro ono basenduludde naye abasirikale bakubye abantu batugobyemu mu bifo byaffe katumanyi tugenda kubirira bwe buzibu tulina. Pulezidenti yennyini yaweereza omubaka okujja okwetegereza ensonga zino. Pulezidenti tumanyi kyagenda tukolera tukubira omulanga pulezidenti ajja tuyambe abaana baffe badde mu masomero. Fa okumeza programu gy'olaba katuddemu tuwummulemu katono tujje twongere okugoberera akasattiro n'obunkenke obuli ku byalo 10 obunkenke obwo buzingiddemu n'amasomero wakati mu kweteekerateekera olusoma olutandika mu wiiki eno ate bano bo bali ku bunkenke olw'enkaayana z'ettaka n'entale eziriyo katuwummule tujje.